Orokuza kuba na Uganda kumugaro. Nemba gama ati abasajja abatuddeka tumaze okufuna information. Nga kamera zange, boda kamera zange azimaze okubanga zipa information. Nemba gama na Uganda bagenda bateka mumugaro. That was in September. Early September. Tuwa tuyingira omwezi guneno October. Nga nati okugwako. Nemba langira lockdown ye mubindi. Nemba langira lockdown ye kasana. Nemba gama bagenda kuda kumitiana. Botogera kati njako bategeza baganda bangi. Uliza bulungi mwebana abantu abali mu Kampala. Botogera kati sawa zineno abasanje bamazo doksala wolo ko down anytime bagena kujirangirira. Ne uliza bulungi. Loko down yeno babada bagena kujirangirira wikeja. Nga bagena kuteka wolo ko down Kampala yonna. Uliza Kampala yonna. Sim Western wabula mu Central Region target yabwe mweri. Lockdown baji targeting ajiteka mu Kampala mu Central Region mu Buganda Region basuka ne bagala mu Bende ne bagala okasanda bagala ngira miti yana wikeja kati ekiriwe kiki abade meseza abana basimya 6 abana basimya 4 abana basimya P7 bali mu bibuzo okumanga bana basajja bajozi babade tebategirina kutegira ati yamana bali mu bibuzo ngabagala lagira lockdown mu Kampala wikeja ku lokubiri. Ni baba gamba nga temuna balangira lockdown abana bachali mu bibuzo. Tetuine ngeje tuiza kulangira mu lockdown sawa zino nga abana bali mu bibuzo aba P7 batandika weekend ja sinyefa bakola bibuzo sinye 6 bagenda kutandika bibuzo. Na bagamba anti Mr. Museveni target ye kwavuza za bana Uganda. Erogo muri mwagukoze. Nese ekyo kyokka ku making sure anti buli muna Uganda ali mu kibuga ekikulu ekya Uganda akiduka. Kati seongana muda na bagama anti mumuda ya babu noloza tino inaka yumba ovuka kamotoka abano basoma ne nkugamba anti nawe chikendo okuja chikenda kukurumba mu nyumba yo kati abasande bamaze dokukola resolution bagenda kulangira lockdown mwezi mulamba mu Kampala era abano ba P7 oluma abano ba senior 6 oluma amada ibuzo webati okutandika nga December nga 10 Mupulize bulungi okutandika n'omwezi gwa December Kampala yonna ekenda kubeera ku lockdown. Njagala mugende kigenda kuliko dibaganda bange mwenna bampuliriza nti bukyanga ensi ebeerawo ensi eyali agezeko mu lockdown ku lwa Ebola bwali omwaka wa 1971 South Africa ate tebaggalawo kibuga kyo tebaggalawo kibuga kikulu. Ateo boro yebisele yebio yali mulala. Nijo bete geza from that. Tuze tufuna Ebola. Sudan. Watu gamba ya kawuka kapungi ka Sudan. Sudan waka vude Sudan. Sudan tiyonara kuteka ulo kudown. Kana ya kawuka kewa gamba ka Sudan. Karika genzo kwe Tanzania. Tebate kakolo kudown. E Kenya wali baba dokone Ebola. Tebate kakolo kudown. E Sudan tebata de oloko down. Uganda yense egenze mu byafaayo. Nti egenze mu loko down. Ngensu yonayo nayo nayo na. Bali mu reviving economy. Uganda eroza mukuda mu loko down. Ne bagamba ati fete tuwakanyanga ko buladde. Ne bagamba ati Ebola. Tasobola kugazawo gwanga. Tasobola kugazawo bibuga. He? Kati wetu genda maso, baga yata nika nukwanga wala angira, anti poli ya turumbi ya bagina kulangira lockdown. Sirimu haiti dokuta mula bagina lengira lockdown. Malari ya yarumbi ya bagina bagina liya lockdown. Kuwango mtu atufuga, afuga bana Uganda, abeba fu, afuga bana Uganda, awari mchimoto kanga boje watu wala jibaraga. Kati bana Uganda njagala mpudiliza burunji. Muina kapasite yona, okuimi lockdown lockdown inu. Nchidamu. Ugandans, you have all the capacity to stand and say not to lock down. Kubanga mazo kutageza already olukola mazo dokolewa lock down any time from now. Bana kasaba mana banya 6 bagala lengira lock down weeks 3 mu Kampala.
Oruva mukambara magenenga basi nda mu central region. Papa si ya Museveni ya kumekinga shuwa anti ya baba kubwaza. Tewali chidala. Bino fotuja bibagamba kubanga ge mazima abamu mutia mubiyogera mubisenge abamu mwagalira wansi w'ebitaano ne mubiyogera feka tubibagambira kuzirayivu wano ekiba kibe kubanga yo nsonga lwaki ba mubiru tukyali ku nsimu kama kyatukumye kubagamba mazima buli muna Uganda yenna kye kisa kituuse mutandika kwesiba bbiri buli muna Uganda yenna ekisa kituuse mutandika kwesiba bbiri kubanga ateka twetulaga wakambwe Wetulaga wakambwe botuna abate twakoze mu mulimu ne tracing ne tugamba enough is enough namu charoje mugendo okudukira mugya kutuka yo ngatamuina meje muinza kulya kubanga kye unyiso okubanti Uganda munsu yo nakati yeri mu lockdown kurebola ekitabangawo olokubanga wano boba agalo kukunganya omusimbi bamba sendi za covid Ezunezigenda nakoze petition yangi nga mazo kubanga nonyiza nga mazo kunonanga chairman treasury KCCA nakoze analysis nanti tegera di 4 billion sende zabibwa tetumanje zidi tewali proper accountability za covid mujukiranje abantu wali mu covid nga bamba zimba bizimbi kati yensonga yemuje tugenda mu covid mu ebola Baga nisa ndo kuandika zi proposal nga basa babu umbi na babu umbi wa dola Kurani sa chiriwa decha ebola Ebola tuzo tuwela na ye Nino kuwanga tika chichino baga zako kuchijo njo baja Baga na nata niko kuwanga bala angirira abantu abafude ebola angate bafude ebola Gono usanga minister of health atuine Sima atuina chengi Nada kutwita na atuwe limu bitebe na posting anti katofu nye yaba rade habidi Kati wadu wana akulilo wa basawa ba yaani. Tuafunya information. Beba mwabali mudiru. Aduwa kutisa wana Uganda. Tava kubutivinga. Ageza kukulangiga. Mwekume. Hechula day. Vichi vichi. Banange. Bana Uganda tegi mwaba singa kubanga. Bekuma. Nino kubanga mwemwine vye mwisawo. Mwina diuza mweze mwisawo. Mwaga loku nyigirizo mtu wa wansi. Nete tugenda kuchikiriza kurungu. Tetugenda kukiriza bantu bata yeka muloko dauni. Olokubanga mu mwagala okufuna munyigirizo omuntu wa wansi ngafa bakulembeza abalonda we are going to raise up and I attempt Peter Mwenaba na Uganda HCH to say you come out and speak out nchidam bana Uganda HCH to say musitukana mu moyo gerere